Akachikwa ka parliament akalondola ebya teknolojia n'emikutu gy'empuliziganya akamalirisa okwekenneenya ebbago ly'etteeka ery'omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko erirungamya enkozesa ya kompyuta n'emitimbagano Computer Misuse Act mwayagalira okumyumyula ebibonerezo ku bantu abakozesa obubi emitimbagano. Mu bbago lino omubaka Nsereko ayagala abantu abakozesa obubi emitimbagano babonerezebwe omuli n'okusibwayo emyaka wakati w'omusanvu n'ekkumi. Alipote yavudde mu kwetegereza ebbago lino egenda okwanjula mu parliament olwali okusaa munaana egenda kwanjula mu parliament olwali okusaa munaana ez'olweggulo zino mwennyini mwetwogerera singa tewabaawo kikyuse. Mu bbago lino omubaka ono agamba nti agenderera okussaamu ebibonerezo ebikakali ku bantu abalebula bannaabwe abavuma n'abakozesa emikutu egyo okuyita ku byuma bikalimagezi wamu n'okuwandiika oba okusaasaanya amawulire ag'obulimba ku bantu abalala. Ebbago lino okujjako mbaka Muhammad Nsereko okulibakalibaga abantu bonna abalabiseeko eri akakiiko kano bazze bali wakanya nga bagamba nti kigenderera okuziba bannansi emimwa baleme kwogera ku nsonga ezibaluma n'okutuusa obubaka bwabwe obubaluma nga bayita ku mitimbagano n'emikutu gy'amawulire. Okusinziira ku mbaka ono Nsereko omuntu yenna asomola ebyama by'omulala n'abakwata amaloboozi n'obutambi nga tebafunye lukusa okuva eri omuntu oyo nnyini byama ebyo basibwenga emyaka 10 mu kkomera oba okutanzibwa obukadde 15 sinakindi okola ebibonerezo byombi. Mu bbago lye limu mbaka Nsereko oyo agamba nti yaagala omuntu yenna asaasaanya ebyama ebikwata ku mwana omuto nga tafunye lukusa okuva eri bazadde b'omwana oyo asibwe emyaka 7 oba okutanzibwa obukadde 15. Omuntu yenna ng'ayita mu byuma bikalimagezi anaasindikiranga omuntu omulala obubaka omubaka ono Nsereko mu bbago lye bwayise obulimba nga tebusoose kukakasibwa ayagala asibwenga emyaka 7 oba okutanzibwa obukadde 7 oba okola ebibonerezo byombi singa akozesa ebyuma bikalimagezi n'asindika obubaka ye bwayita obw'obulimba. Omuntu yenna aba yasingisibwako musango oba emisango egyo waggulu omubaka Nsereko ayagala akugirwa okubaako ofiisi yonna mu gavumenti gy'akkirizibwa okuweererezaamu ng'omuntu wadde okwesimbawo ku kifo kyonna eky'obukulembeze. Parliament egenda kwetegereza nnyingo ku nnyingo omubbago ly'omubaka oyo singa alipoota y'akakiiko kano eyanjula mu Parliament olwaleero. Kooti ya Buganda Road erangiridde nti nga 12 omwezi guno ogw'omwenda lw'egenda okusalawo oba nga ddala omubaka wa Kawempe North Muhammad Ssegirinya alina omusango oba nedda ku musango gavumenti gw'emuvunaana ogw'okumwa omuliro mu bantu nga yo gavumenti bw'egamba. Omusango guno gwatandika ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'okusatu omwaka 2021 Ssegirinya bwe yakwatibwa ku mini price mu Kampala ku bigambibwa nti yateekateeka okwekalakaasa okw'emirembe nga awakanya ebyali biva mu kulonda omukulembeze w'eggwanga nga 14 omwezi ogw'okubiri omwaka 2021 era nga mu kino yali ayagala gavumenti eyimbule ne bannakibiina ky'NUP abaali bakwatiddwa ne baggalirwa abaali bakumirwa mu buduukulu bw'ebyokwerinda obw'enjawulo. Omulamuzi omukulu wa kooti ya Buganda Road Gladys Kamasanyu yalangiridde nti nga 12 omwezi guno lwagenda okusalawo banga Ssegirinya alina omusango gw'okwanukula. Okusinziira ku ludda oluwaabi Ssegirinya kigambibwa nti yakwata ebipande n'atambula ku nguudo z'ekibuga Kampala ng'akutte ebipande okuli amannya ag'abawagizi b'ekibiina ky'NUP ne bannabyabufuzi abalala bye yali alumiriza nti bali mu budduukulu bwabwe ebyokwerinda. Agamu kumanya agalabikira ku bipande by'omukulu ono kuliko kansala wa Rubaga North James Mbiru Ali Bukeni amanyiddwa nga Nubian Lee wamu n'abalala bangi abaakwatibwa mu bitundu by'ekalangala oluvannyuma lw'ab'ebyokwerinda okukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yali agenze mu kitundu ekyo naye nga bano oluvannyuma baasimbibwa mu kkooti y'ekinnamagye. Embeera eri ku kizimbe kya Ssekaziga House mu kibuga Kampala yeeraliikiriza amazzi gajjadde mu maali y'abasuubuzi yonna agagyonoonye era abasuubuzi ge bakaaba ge bakomba. Omusasi waffe Dennis Katoluwandaga ali mu kibuga Kampala wakati n'ebisingawo. Okutandika n'essaawa mukaaga ezekyekikesiza olunaku olwaleero abasuubuzi abasukka mu bisatu abakulira ku kizimbe kya Ssekaziga House mu kibuga Kampala okumpi n'omwalo gwa Nakivubo batandise okufuna amasimu agawalabula nti emmaali yaabwe bayinza okutagisanga oluvannyuma lw'amazzi
okuguzo okuva mu mwala gwe nakivone gayingira mu kizimbe kino wansi mu basement olegata ndiko okusitula ebyamaguzi ebitali bimu n'okubifulumya obweru w'ekizimbe kino nga mbimu obisangiddwa nga bitengejera waggulu ku mazzi mwe muli emifaliso egitamanyiddwa omuwendo mulimu amasuuka gomesi ensawo zite suitcase n'ez'abakyala ezikwatirwa mu ngalo amakanzu n'ebintu ebirala bingi nnyo nga bino nno byonoonese bya nsusso ekividdeko abasuubuzi bano okwekubira enduulu eri KCCA ne ofiisi ya ssaabaminisita nga basaba bayambibwe bafune ku nsimbi ezibabbulula nga bagamba nti kiseera kyakuza abaana ku masomero era babadde n'essuubi nti abaana bagenda kubazaayo nga bafunye ku nsimbi ze babadde bagenda okukwata ssabbiiti eno ne ssabbiiti ejja bano bategeeza nti tebakyalina kyakukola okuggyako kwe kusaba obuyambi bwokka okuva mu KCCA ne minisitule yonna eyinza okubigwa bitalaze ebayambi bafune ku nsimbi beetereeze awatali ekyo nga bbanka zigenda kubamalira mu makomera n'embeera tuli bubi abaganda tebatufaako ensonga endala eriwo twabagayi bayite faya baganye bagamba bayise obujenereeta bwa mukono mukono ate obujenereeta bufa kati awo tuli bubi tufiiriddwa ebintu bingi ebiri munda ebimwe tonnaba kumanya kw'amazzi mangi waliyo abayinayo amafiriji byonna bifudde naye nga kusinga obusuubuzi bw'ensawo ab'emifaliso abasuubuzi bano banenyezza ab'ebyokwerinda omuli poliisi olw'obutasobola kubadduukira n'emmotoka esobola okunoona amazzi okuva ku ssaawa mukaaga ogw'ekiro okutuuka essaawa eno nga n'essaawa eno we tukoledde eggulire lino nga abasuubuzi abeekozeemu omulimu ne beekulwanyamu obusimbi be bapangisiza genereeta ne pampu okusobola okunoona amazzi agali mu kizimbe kino wansi era nga bwe baatandikidde omuliro guno amazzi gabadde gabakoma mu bulago naye nga mu kiseera kino kati gabakoma mu kiwato era ng'eddimu ery'okujja amazzi mu kizimbe kino likyagenda mu maaso abasuubuzi ebyamaguzi byabwe basazeewo babyanike wabweru bifune kukasana so ng'ate abamu basazeewo baleete emmotoka zikululana n'obumotoka obutonotono gamba nga tipa batike emaayi yaabwe bagitwale mu maka gaabwe bagikalizeeyo oluvannyuma bagikomyewo mu maduuka balabe baba nasobola okugiguza bannakampala kula kyabbasaffa manzi denis katol wandaga ku kizimbe kya ssekaziga ekiri okumbi n'omwala gwenda kiku mu kibuga kampala wakati manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange tokkirizibwa kwonoona kintu kya muntu kyatadde ku ttaka lyo nga munnamateeka joseph ndawula bw'annyonnyola senga omuntu yenna ajja n'asimba ebirime mu ttaka lyo tokkirizibwa kudda ku birime bye kubitematema oba kubisigula ky'oyinza okukola kwe kumutwala mu mbuga z'amateeka ne basalawo nti yakikola mu bukyamu oba omuntu singa aleeta ebintu ebyeyambisibwa mu kuzimba ng'amataffaali omusenyu n'ebirala n'abiteeka ku ttaka lyo gwe olw'obusungu togamba nti ayagala kubba ttaka lyo n'obikwata n'oyonoona byonoone singa oba okikoze obeera omenye etteeka nga bannayuganda mu kiseera kino bangi bakyalemeddwa okuzza abaana ku masomero olw'ebbeeyi y'ebyamaguzi eyeekanamye bannyini masomero batandise okusattira olw'abayizi abatalabikako omusasi waffe julius sebuliba ng'abazadde mu bitundu bya uganda ebyenjawulo bakyakaaba twanga ntulege olw'okunoonya ensimbi ez'okuzza abaana baabwe ku masomero wabula nga bazikonga lusu yadde nga olusoma lwa ttaamu ey'okusatu lwagiddwako akawuuwo olunaku lw'eggulo n'abakulira amasomero ag'enjawulo nabo balaajanye bano bagamba balinda abayizi ku masomero gaabwe tebabalabako ekintu ekibasobedde nga n'ekyokuzzaako mu kiseera kino tebakiraba akulira essomero erya Eden College Ndejje era nga yaliko omubaka wa Ssaabagabo Makindye mu paalamenti ya Uganda Kigozi Ssajjalyabeene agambye nti bw'otuuka ku masomero abayizi tebannaba kulabikako nga n'abazadde abamu bwe bajja ku masomero nabo batuukayo ngalonsa nga tebalina nsimbi nga nabo bakaaba kimu nti ekirwadde kya COVID kyabayitamu nnyo ng'era baagala abasomesa babakkirize abaana batandike okusoma olw'ensimbi banaazireeta oluvannyuma wabula Ssempala Kigozi Ssajjalyabeene awanjagidde abakulu abatwala ebyenjigiriza mu Uganda obutakangavvula bazadde abakyalemereddwa okuzza abaana ku masomero kubanga embeera ekyali mbi gy'agambye nti buli omu asaanira akwatire wamu ne munne okulaba ng'embeera eno egonjoolwa nga bw'omanyi ebibaddewo mu COVID na biki gali tugewalika abalala atya okuzza abaana
nga mwana nanga tayina kasente kataddeko kubanga chimanyi nafe tuina kubizawo sente zizwezawo abana ne batichane bigendera ko so esungi yokusat yaba zaddata bamwe nga agamalo gandoke nali mazeyo tamwedde mwana yabadata nini sente ezye because it's one as sente zifuna kugamba bigambo siyangu bizunyo era bwe mpulira amasomero agongeza olusoma luno lolekedde okubeera oluzibu olwe bikozesebwa ku masomero omuli akawunga ebijja njalo n'ebintu ebirala okwewanika era nga n'ettaamu ey'okubiri abasomero gawalizibwa okuggalawo olw'ebbula ly'emmere kulwakyana munaana akatonyeza munaana CBSFM nze Ssebuliba Julius wane Makini. Mu mbeera y'emu n'eyaliko omubaka wa paalamenti w'akagoma mu disitulikiti y'e Jinja Dr. Frank Nabwiso akubye ebituli mu nteekateeka ya gavumenti ya bonna basome agambye nti bonna basome y'omu kubikonyeza ebyenjigiriza bya Uganda. Nabwiso ng'ayogerako ne bannamawulire mu kibuga Jinja agamye nti enkola ya bonna basome yakwatibwa bubi nnyo okuviira ddala ku mutandikwa ne gavumenti newa bannayuganda essuubi nti bazaale mu bungi ddala nga ye basuubiza nti egenda kusomesa abaana baabwe. Anokoddeyo ebbendubendu lya Busoga agamye nti amasomero agasinga obungi mu kitundu ekyo gali mu nkola ya bonna basome naye tegakyayisa baana abayizi tebafaayo kusoma n'abasomesa bafuuka basemugayaavu. Kaidamu endowooza obutwa obwali obuvye ino n'okukoba abantu nti mwe mujje muzaale ife tuyida kubasomekeza abaana momu naddala mu Busogo Musoga nga bwayenda ino okuzaala bato baataniko okuzaala kale nga lebozimbe bizimbe ebyagala nga toli ku controlling a population tofuna kyoyenda tosobola ku improving quality of education quality mu buli kintu olina oku controlling the population growth Uganda kyero byokukola kuva NRM luyagema mu buyinza mu 1986 nze tubuliranga kuba ku twitter mu government nga bakuba abantu bazaale abaana abatono. Omu ku bakulira ebyenjigiriza mu Iganga mutawe Abraham ategeezezza nti newankubadde mu kiseera kino waliwo okukaaba mu bazadde olw'okwongezebwa okw'ebisale mu masomero naye amasomero n'amasomero gennyini ddala ag'obwannannyini tegakyalina kyakukola mu kadde kano olw'ebbeeyi ebikozesebwa eyeekanamye. Abasomesa esente tebasasulwa bende esente dayibwa omusaala gwabwe gubenga guliwo at least bonna babenga basobola okuweererera abaana abaitaamu omwaka guno eyali yakatandika amafuta gaali ku nusu 1,350 private schools zedi tambu za abaana muvani tibafuna buzibu mu mwaka mulala amafuta ga double nze gali kukakaga bitano aye era awaisomero li struggling okubanga limala ku emyezi esatu neyo tamu nga abaana abazaire babatola ere bamala bakola ki mu kiseera kino abayizi abakyali batono nnyo mu masomero agasinga obungi e Busoga nga abazadde ensimbi eziza abaana ku masomero tebazirabako. Abayizi abali mu myaka egisoma abandibadde ku masomero mukadde kano balabiddwako mu nnimiro ejjinja ne Mayuge nga basiga mmere n'abalala okulunda ente. Ebibiina bya CBS Pewosa 14 bye bikuŋŋaanidde ku kyalo Kigoma mu ggombolola ya Mumyuka wa Kiso Musaza Busiro okubangulwa n'okwekulaakulanya. Kazibwe Wilson omu ku basomesa abakulembeddemu okusomesa abamemba ba CBS Pewosa ategeezezza kyabasa nti omusomo gwa leero bagutadde ennyo bagutegese n'ekigendererwa eky'okuzzaamu amaanyi ebibiina bya Pewosa ebibadde ebyanafu olw'omuggalo ogwaleetebwa ekirwadde kya COVID-19. Mu birala ebigenda okutunuulirwa ennyo olwaleero mulimu okufunira bannabibiina obutale obw'ebyamaguzi byabwe okutwala bammemba mu myoleso egy'enjawulo n'okubasomesa okweterekera okukyusa obulamu bwa bammemba wamu n'ensonga z'okwekulaakulanya. Tuli wano mu Kigoma olwaleero okuleeta refresher trainings buli luvannyuma lw'ebbanga eggere tukoma mu bibiina ne twongera okubalambika nina okubazzaamu amaanyi ate netwongera okubagattako omutindo tulabe we batuusewa kubalanga okutereka senzi bazikutte batya tubayambe tutya okwongera okugenda mu maaso so tubeerawo okubalambika ate era netubayambako okwongera okutunda abakozi amaguzi netubafunira akatale. Agenda okubeera omusomesa omukulu mu musomo ogw'olwaliro ye Oweekitiibwa Haji Kadru Kiberu. Ebina bya Pewosa bikuŋŋaanidde ku kisaawe ky'Ekigoma okubangulwa kuliko ekya Bugagantuuyo, Kamukamu, Kezaala, Nezikookolima, Keweerimidde, Tusobola Kawoko, Development World, Developed World, Save to Earn, Trust World n'ebirala.
Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama. Nakutusi wako modernity. Amajana agali mwe dekende, omuli agachi subi, tangawizi ne vanilla. Wanywe de kachai ka modernity akawom. Gasange maduka ne supermarket zona. Modernity your best choice. Gabali wamu ne pichipichi TVS HLX 6125. Katino jeune okuva mu uvrage ebanda. Ekibiina ekidduka nyompira mu Uganda ekyafufa kirangiridde nti kiko nti kigobye abadde omutendesi wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere y'abakazi Crested Cranes George William Lutalo ku mulimu guno oluvannyuma lw'ebbanga lya mwaka gumu ng'atendeka ttiimu eno. Okugobwa kwa George William Lutalo kwasaliddwawo mu lukiiko lwa FUFA olw'oku ntikko olumu ndi ogwa 27 olwatudde ku kitebe kya FUFA e Mengo mu Kampala. George Lutalo abadde yakamala okutwala Crested Cranes mu mpaka ezaakamalize za Africa Women Cup of Nations ez'omulundi ogwabadde gusookedde ddala mu myaka 22 newankubadde teyavudde mu kibinja ate era yabadde yakamala okuyamba ttiimu eno okuwangula empaka za SEKAFA Women's Championships omulundi gwa Uganda ogwasookedde ddala. George Lutalo ku mulimu guno agobeddwa n'abamyuka be bonna era FUFA ekakasizza nti mu bwangu ddala egenda kulangirira enteekateeka ez'okulonda omutendesi omujja. George Lutalo abadde yalondibwa ku mulimu guno mu mwezi ogw'omwenda 2021 era atendese Crested Cranes empiira 14 n'awangulako emipiira 8 n'akola amaliriga emipiira 2 ate n'akubamu emipiira 4. Lutalo agenze okugobwa ku mulimu guno nga yakamala okulondebwa ng'omumyuka w'omutendesi wa club ya Gaddafi egukyangira mu Uganda Premier League. Bannaffe.